nga bawangula mpira gwabwe nga bakube gwanga lya China golo zibadde mukaga kwemo nate mpaka zili za World Cup wabachalo omupira ogwebigere zigenda maso okubeera nga zinda nate wali mu gwanga lya Australia zobadoge na maso okubeera ngolengera ku machagano mu byemizanyo tubeera tukutegeze ngeri gye twakeddemu era nga manya ze Yiga Norvan Bashir tetugenda kuyisa budde bunji nnyo okujja kompozi gwagenda okuyingira ekibuga akakuba kali mu kutonya okwetoloola kyemmanyi Uganda yonna kuba ne banna Masaka nabo bantegeezezzaako nti obooli awo akakuba kali mu kutonya embeera nga bweri mu kutambula so tekigaana kubeera ng'ojja n'ekizibaawo nate ekisobola okubeera nga kikumira mu ebbugumo gwowe waawo olunaku luno olwokusatu alugaane kubeera nga lukunyigana ye nga tutandikiddeko mawulire g'ebyemizannyo first of all njagala okubategeezaako nti olunaku olwaleero tulina empiira empaka z'ebika by'Abaganda zigenda kubeera nga zikomawo era nga zigenda kubeera nga ziyindira ku bisaawe ebyenjawulo tuli ku mutendera gwa quarter finals kyetegeeza nti tournament etandise okubeera ng'eddukadduka era olunaku olwaleero ekika ky'engo abagenda kubeera nga basamba ekika ky'omutima omusajja omupiira ogwo ogenda kubeera mu kisaawe ky'ewankulukuku ogenda kubeera mu kisaawe ewankulukuku awo era nga ogenda kubeera gwa sawa 8 ezomutuntu asonga wali ku sawa zigenda kubeera 10 engeye bagenda kubeera nga basamba ekika ky'ensenene era mpiro gwo nagwo gujja kubeera ku kisaawe wankulukuku then wali ku kisaawe ky'akasana saza grounds eruwero actually njagala okubategeeza konti ekika ky'effumbe bagenda kubeera nga basambira ekika ky'embogo asonga n'omutima omuyanja ku sawa zigenda kubeera 10 bagenda kubeera nga basamba ekika ky'engonge omupiro gwo genda kubeera wali ku mitiya na saza grounds gye twasobodde okubeera nga tulabira mpira gwa singo na kolwa jonga bakobesa zali ya bulemezi golo zabadde biri kubwerere ani wankubadde mpira ogo tujja kubera nga tugukutegeza ke bisinga obyo ne byago baddemo akosawa zigenda kubera walisa watano paka sawa mukaga embera nga bwegenda okubera nge fana na saidi oseri kabya abaganda bambi mwandi badde modduka dukako ane mugenda ne mulabe bikabya mu ngeri je biri mukubera nga biperforminga mtuli kumutendera gwa quarter finals ate musande kubera nga mwera birente katekanga bwetambula saidi eyo then we manga nziruseko kao njagala okubategeeza konti olunaku olwaleero timu yaffe ey'abakyala eya Shikurens kitegeeza be baana abo ababaka omupiira bagenda kubeera nga bakomawoko mu nsi ke jjukira nti tuli mu Netball World Cup ali mu kuyinda nate wali mu ggwanga lya South Africa mu kibuga Cape Town Uganda nabadde nkutegeezaako olunaku olwajjo nti tetwatandika bubi kuba twatandika tuwangula omupiira gwaffe ku timu ya Trinidad and Tobago wabula geemu eyaddakawo ne tujja ne tukubibwa eggwanga ya New Zealand nga defending champion bubi nnyo then yonako olwajjo nagenze okubeera nga zijja wano nga tumaze okubeera nga tukube eggwanga lya Jamaica actually lyadde litukubye golo zabadde 6-9 kakati tugenda kubeera nga tukomawo nga tusamba match defo olunaku olwaleero era nga tugenda kuba nga tusamba eggwanga lya Wales bwe twogera ku Wales ono Wales kyensinga okubeera nga mujjukira konti mu World Cup 2015 tumujjukire yali mu ggwanga lya Australia Wales oyo yasobola okubeera nga atukuba omupiira gwali mulamba ne wankubadde gwali tegutisa kuba yatukuba gooza na 9 akwana mu 7 wabula ekisinga okubeera nga kyewuunyisa nti ate mu friendly zonna ze tubadde tuzeemu okubeera nga tumusinkana actually twasooka musinkana mu Commonwealth Games ne tusobola okubeera nga tumukuba emabegako kawo omwaka oguwedde emipiira gya friendly ze gyali wali mu Cardiff era omwaka oguwedde twasobola okubeera nga tumutujja omupiira gwali mulamba emirundi ebiri mirambirira asowozi tujja gamba nti emirundi esatu gye tusembyeyo okubeera nga tumusinkana ye tubadde tulabi senti tumusobola muko anti tubadde tumusobola muko ne wankubadde mu rankings abadde akyatusinga kuba njagala okutegeeza konti obudde buno ffe tukwata kifo kya 8 anayiye engeri gyali nti omupiira ogwo gwe yakuba eggwanga lya Sri Lanka mu preliminary round ziguno gwamusitula muko kuba yamukuba ku majini yali nnene nnyo goza 7-9 nga mbutufu kisindika message ey'amaanyi anti wooza abadde atebenkedde koko ne wankubadde era naye akawangula omupiira gumu okufaanaganako nga ffe Uganda tuli mu kuluubirira kubeera nga tutuuka ku semifinals ezina bazisookedde ddana te mu World Cup w'abakyala ono mu byafaayo byaffe jjukira nti 2015 twagenda tetwakola bulungi 2019 ne tugenda mweze zaali wali mu kibuga Liverpool era ne tutakola bulungi nnyo olw'ensonga nti twavaayo nga bannamba 7 ku ezo teams 10-12 ezaali zisobodde okubeera nga zigenda kakati wano twetaaga amatiimu 2 okuva mu kibinja kyaffe ge gagenda okubeera nga gagenda ku semifinals jjukira nti tulinayo teams 12-2 anategana agana abagasigadde go gagenda kusigala nga galwanira bifo anatembeera nga bwegenda
gendo kubeira nge fanana anaenga shikurenzi tuina kubeira nga tuba sabira tusiga zemi pire ebiri na gwe mpira gwa ozo golu na kuluarelo no mpira gwe tugendo kusamba batege saba South Africa oluna kuluencha ajeji gendo kubeira nga jitu salira ukubutia abwe tugendo kubeira nga tufanana motona mentienu na enga juki lanti echirubiri luacha fefredi mugiru wango mutendesi ayatutegeza konti echatu tuwala motona mentienu kumulundi guno tetuage nani tuiteo tugende kusemi finals ane wankubade tuandibade tuzetaga wabula tuagenda kubeira nga tufuna kuchifechi singa kwecho achetuali tufunye na temu tournament ya 2019 ya limo chivoga Liverpool chitegeza anche mulundi guno singa tukwate chifechi omukago bano okweyongera yo kya kutano ansubira ntibera chitukola bulungi okusukuluma ko kweche chifechi omusanvu achetwasobola kubeira nga tukwato mulundi guli naye nga abana bonna abali mu mbeera nnungi nakutegeza ku mwana muwala nate Aisha Nanfuka aino mutindo omulungi auno Stella Nasanga naye aino mutindo omulungi Mary Nuba naye abadde aludde ku timu eno okumala ebbanga ddene ddala kuba tujjukira nti ne 2015 lwe twasembayo okusamba Wolves era of course mwana muwala oyo anate yali ku timu eyo so she cranes tubasabire birungi byerero lunako olwalero twetaaga kuwangula mipiira gyaffe ebiri egisigaddeyo ate tusabe either ku New Zealand neggwanga lya Jamaica omu kubasu bolo kubeira nga luzinge mipire vili jasiga zayo na yenga juki nanti Jamaica bagenda kubanga basa mbe guanga ya South Africa anatembe iranga wigendo kubeira ngefana na so yeshikurenze yonga bweri na yenga ne timi ya fea seka fea under 18 anabolu na kuluwa joba atusa nyusi za nyewa zene bakube guanga liyavulu ndi golo zaba demu sambo kubwerere haba kubie guanga liyavulu ndi mbutufu mdoza chino bulundi chiyatu use kote richi dirakuda mkubeira nga ye pikire guanga liya Uganda elana labi baana ba wala baba deno mutindo guaba domu lonji daju kinanti kati Uganda tusiga zaka guwakali kamuko kakoka kwe kubeira nga tuku baba tege siba na abatanzania abatanzania abo tugenda kubeira nga tuba samba ku lunaku olwokutaano era singa tuba actually singa tuba funa kamaliri Uganda egenda kubeira nga erangiriddwa mbutongole anti sekafa wa under 18 ye muwangu de kwakati wano babeera babala bakasamba nga kaligi abeera asinze points nyingi ayabeera asitukira mu kikopo so zigenda maso kubeira nga zinda wali mu gwanga lya Tanzania tujja kubeira nga tuzetegereza nga bwe zigenda okutambula naye ngo mpira ogwo abaana bawala babadde n'omutindo omulungi wabula tugenda gugaziwako wali esawa zigenda kubeira tano anate monsita no yebye mizanye mbera nga bwegenda okufanana naye nga asofane mu World Cup wabachalo omupiira ogwebigere mbadde nkutegezezzaako anti abangereza olunaku olwajjo babadde n'omutindo gwabadde omulungi ddala abazze ne bakuba eggwanga lya China golo zabadde mukaga ku bwerere era kyabayambyeko bonga abangereza lwa nsonga nti kati ekibinja kyabwe obudde buno bwe bakikulembedde basobodde okubeera nga bamalayo emipiira gy'ebibinja akatugenda kulinda quarter finals nga bwe bagenda okubeera nga bafaanana naye nga sofa n'emipiira emirala eggwanga lya Denmark alyabadde lisobodde okubeera nga likuba eggwanga lya Haiti golo zabadde bbiri ku bwerere so nga ba Portugal nabo basobodde okukola amaliri n'eggwanga lya US era ekibinja kino ekya Portugal Portugal kati yasobodde okubeera ng'esigala USN eyitawo yayiseewo n'eggwanga lya Netherlands kubajjukira nti Netherlands yasobodde okubeera ng'ekuba eggwanga lya Vietnam golo zabadde musanvu ku bwerere in a do or die game aba Vietnam babadde baludde okubeera nga bakubibwa goze nyingi bweziti anate mupiira gw'abaana abawala nekitegeeza nti kati ebibinja byonna byasobodde okubeera oboolyawo nga bituuka ku mutendera we tulowooleza nti oba agenda kumalayo olunaku olwaleero kwakati jjukira tusigazze ekibinja kya Bufalansa n'eggwanga lya Jamaica n'aba Brazil tekunnaba kusalibwa akaani agenda okubeera ng'ayitawo Sweden n'eggwanga lya Italy nabo bakyali mu kuzuzumba mu kibinja ky'okunoonya akaani agenda okubeera ng'ayita mu kibinja ekyo naye ng'olwaleero lwe tugenda okubeera nga tubiwunzika then tugende ku mutendera gwa quarter finals walinga bwe gugenda okubeera nga gufaanana mu mbeera yonna kale ebisingako kawo tugenda kubeera nga tukwatagana wali esawa zigenda kubeera tano kasawa mukaga ensitano y'ebyemizannyo anelaija mugoba nsonga egenda kubeera nga byonna ebikutuusaako mbujjuvu.